Babuze kibuzo nti vulva kyeki. Vulva omukyala bw'abanga omutunuulidde bw'ati ebitundu bye ebyekyama nga bwe byakula okukungulu okwo bye tuyita vulva. Then bwe weeyongerayo eri munda osanga vagina, osanga cervix, oba magwa nabaana, enseke, then amaji, n'ebifaanagana kwa bito. Omulaka leo tugenda kugusa ku vulva. Oba bw'otunuulira omukyala bw'oti, by'olaba kungulu okwo, bwe tugenda okusa omulaka, ate tweyongere tubinnyonnyoke ennyo. Okay, omulungi ali ku perspective ndozo otegedde omulamwa gw'olwaleero tutunuulidde omukyala. Endwadde nyingi ezikwata abakyala. Ni waliwo ate ezimu ze tubuusa amaaso, ne tugenda ne twogera ku bizimba, ne twogera ku kansa wa nnabaana, n'ate ne tubuuka ebintu ebimu amaaso.